akwatidde ekibiina ky'NP bendera ku bwapulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tannasimbula okuva maka ge magero okulekera disitulikiti Nakaseke okuyiga abayasuka okutunda namawulire ku lunaku lwa Uganda olw'ameefuga ag'enkaaga mu esatu abizaliza bannayuganda okutuuka ku lunaku luno n'agamba nti badde baluutuse kuno kyokka waliwo ebikyabulamu ebyetaaga okutereeza. Kyannaku nnyo nti tujaguza Independence Day ng'ensi eri mu kunyigirizibwa nga ebya bitwalowooza nti bigenda kuggwawo ebiggwangawo paka olunaku lwaleero. Ono abadde omubaka wa Nakaseke South Lutamaguzi Semakula balasimbudde okulikira Nakaseke nga bayise mu bubuga okuli Matugasa nga Kanyanda n'abalala nga balekeddwako poliisi. Bw'atuuse Ssemutu ayagadde okuwera ku n'abawagizi be poliisi nemulagira okweyongerayo walina okukuba olukuŋŋaana. Kyagulanyi yeeyongeddeyo ng'obwedde atambula bw'asaba abalonzi akalulu ng'abasuubiza nti singa wangula agenda kukola ku ngulu n'ensonga ez'ettaka. Wano bannakibiina ab'enjawulo nabo baliko bye boogedde. Ase kugoba akatengo mu baana b'e Nakaseke, mu baana ba Luweero. People power! Kyagulanyi tajja kutusosola mu mawanga. Ffenna twetaaga Uganda ng'osanga amalwaliro gakola, ng'osanga amakubo gakola, ng'abaana bamwe balina emirimu. Aba ambulera bokka betuwakaki Kyagulanyi kwogera kwategeeza nti abantu b'e Nakaseke bayita mu kusomezebwa kungi mu lutalo lwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza nti kyokka waliwo ebikyabulamu bw'ati n'abasaba okumwesiga bamulonde asobole okutuukiriza ebitannaggwa. Kyagulanyi asuubiza ab'e Nakaseke nti singa bamulonda agenda kubakolera ku bintu omuli ebibulamu ebyenjigiriza ebyemizannyo n'okutumbula ebitone mu bantu. Tubagamba tetujja kukwata olubajjo tuteeke mu byenzijanjaba amalwaliro gabeere ga bwereere ebyenjigiriza ebyaffe twabitemyemu section enya esooka ya academics, eyokubiri ya arts, eyokusatu ya athletics, eyokuna ya agriculture. Asuubiza abayimbi bagenda okukola ekisoboka okulanga okufuna etteeka erifuga ennyimba zaabwe ne basobola okufuna mu mulimu gw'obuyiiya. Mugenda kubeera ne copyright lungu osobola okuyimba oluyimba lumu n'olulyako emyaka n'ebisiibo. David Tamale yakusakidde gwe ku Bukedde TV.